Webale kuweereza kale naawe webale pasita toddamu kukkiriza bantu abo eh, kubanga munnange ne kabaka bwe bamukuba alumwa. Mwani abagamba nti nno bakuba kabaka? Ani akuba kabaka? Mmwe wotandika ddi okirowoozaako? Kwegamba nomwana eh, bambi kirabika bamukubye ngaalinga gwe bakubye. Okusinziira ku bwakabaka nekya y'obwakabaka bwe tulina, amaanyi gaabwo n'enkola yaabwo ey'ebintu, ne bannaddiini be tulina n'enkola yaabwe ey'ebintu. Just imagine Uganda without NUP. Discuss. Njogera luzungu lwokka oba luganda lwokka? According to the nature of our kingdoms and religious faith in Uganda, just imagine the Uganda without the NUP and Kyagulanyi Ssentamu. Singa tuli luddawa? Tulina bannaddiini ng'ogwabwe gwakusiyaga ndiga. Kayanja osiyaga abantu. Ekyo ekintu ekyo nakyogera ne muntiisatiisa wano nga temumanyi kiri mu kabokisi, mwe temumanyi maziga gali mu kabokisi kange ku bantu abo. Nga evidence weeri, naye nga lwakuba babadde balina obuyinza, balina amaanyi. Naye gwe wuya nkugambye, omuntu bw'oba omukakanyavu, Katonda ayimira ku bukakanyavu bwo, eh? N'akukuba ekigwo. Anti Kayanja olemedde mu bisiyaga, Kayanja olemedde mu bisiyaga, ogenda kukaaba twawange entulege tekawo abiri. Toyinaayo remorse, toyinaayo kwenenya, olemedde mu bisiyaga. Siyaga, siyaga, gwe siyaga. Katonda agenda kukozesa ekisiyaga kyo akukkakkanye. Nakulabye mu kyaki nga weewolereza, ofuba nnyo okukakasa midiya ne kyaki. Hisenga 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 hasidi asidi. Olwana okwewolereza, okwerongoosa mu bantu. Katonda ye wamulowoozezaako nedda? Katonda ye wamulowoozezaako? Ok, ofuba nnyo okwerongoosa mu bantu, ate alina ebikanzu ebikoma eno, ate amanyi oluzungu. Werongoosa mu bantu b'osinga okutya. Siyaga. Katonda yayimira ku bukakanyavu bwa Faraawo n'aggyayo abaana ba Isirayiri mu nsi y'e Misiri. Nedda, lemera mu kisiyaga. Naye lumu njagala omusajja akukwatireyo ng'embwa bwekwatirayo ginnaayo, eh, akutwale mu ddwaliro, bakutwale mu ddwaliro ng'omusajja akukwatiddeyo bwevwe. Ayi Mukama, Kayanja gwaddamu siyaga yenna amukwatireyo, balyoke babaleete nga muli nabansasaano. Bannaye Mukama, Kayanja osiyaga. Nakubuuza, mukazi otakukwatirangako mu balenzi? Gwe Jessica Kayanja ow'olubina, tokwatirangako bbaawo mu baana abalenzi ewaka? Ow'olubina, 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 ow'olubina lwe ankudde adduse. Eh. Naye mwe mulowoozeemu ku bannaddiini be tulina, obwakabaka bwe tulina, ba politicians be tulina. Mulowoozeemu ku Uganda without Kyagulanyi Ssentamu in 2026. Senga tuli luddawa? Singa tuliwa nti bannaddiini baasituka ne bagenda ewa maama Babi ne bamubuuza, oyagala ki mukazi gwe, oyagala ki tukikuwe? Tebagendangako mu makomera kulaba baana. Bafokasinga nnyo ku kutugamba tukuume emirembe, naye tebafaayo kumanya ife abeerwanako kiki twerwanako, tulina obulumi bwenkana ki. Mbw ate ffe tutambule tugende Mengo. Mengo yo yali etambudde. Mayiga walali otambuddeko n'ojja eno wansi n'obuuza ba abaana bano be bakutulako amagulu abatasobola kutambula kujja Mengo. Bw'ogamba mujja eno, mujja eno, abatasobola kutuukawo bo banaafuna batya obwenkanya? Wano juzi wano juzi kyabadde kikubagudde mbu nno oyongera omutindo ku ttooyi, era olwaleero alambudde omutindo ku bbi. Kati atambudde n'agenda ebuvuma abavubi n'abagabira obutabo, mbu nno okuvuba nga bwe basoma obutabo. Nenkubuuza, oyinza okwongera omutindo eri nga tonayongera mutindo ku fensi ya Ssaabasajja Kabaka? Mengo Ring Road eyina akasaakaate oba ate ebyo byakkirawo eby'omutindo. Taata, kati omutindo tetukyagwetaaga mu Uganda. You idle and disorderly, ogwana kukwata ani? Vagabond, idle and disorderly, kuzunga. Era olwaleero alambudde omutindo ku mmwanyi, agambye abantu okusima kabuyonjo kubagenza okutunula nga biwa kwongerako omutindo. Kakati idle and disorderly, kakati ha yali asituse mu maanyi mbw ayongerako omutindo bwe twamulizoninga. E, e, kati sebo omutindo wagumaliriza, kubanga buli kintu kisaanako omutindo. Anti ensi ekyuka, oyongereko omutindo. Era awadde abavubi obutabo. Kati eriyo omuvubi agenda okusoma akatabo mu nnyanja? Okakasa ebbula bikolwa. Ennyanja ya Kabaka eri wali egwana okwongerako omutindo. Eri mu bbanga, tewaliwo yadde omuti. Mbwayongera omutindo ku byabalala, Buganda yeyongera kugwa. Olw'okuba mmwe mumanyi buli mwezi waliyo, buli mwaka waliyo ekimotoka kya birthday, buli mwaka waliwo ebijja ku colonel simanyi biki, colonel whatever, buli mwaka wali, eh? Era bwawezeza emyaka ne bamwongera ekimotoka. Ate bonna babayise kololo ne babongera ebimotoka. Kati abali mu kkomera temubafaako. Just imagine senga tubadde mu Uganda nga abo abasajja betwesiga, senga tuliwa? Mwe Bannayuganda, mwe musooke muwulireyo kino.